Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Mbasaba mugyegatteko. Gwatannaba gyegattako nyiga kaalwedi akosobola ogyegattako. Mujja kunsonyiwamukko eddoboozi sseddungi. Ennaku zino ndi mulwaddeemu ekisujja ne ssenyiga. Naye kansuubire nja kuba nteera bulungi kuba eddagala ndinywera ddala nga mubitegeera. Kakati olunaku olwaleero njagadde twogere ku nsonga y'ekyogero ky'abaana abato oba abaana abawere. Nabadde nabasuubiza okubawa ebikolo by'eddagala nga mbabuulira libuulire, kuba nafunye nnyo komenti nga zigamba nti kye tusaba otubuulire eddagala eyo tusobole oddiwandiika tugezeeko ddinoonya wekiba kisobose tusobole odditegeera. Kakati nange ne mbasuubiza nti ngenda kuba mbabuulira ebikolo by'eddagala ebigenda mu kyogero ky'omwana omuto. Ate ng'eddagala lino ngenda ddibabuulira bubuulizi mba sijja kusobola kufuna bikolo kubalaga we lifaanana amangu ago. Naye nja kikola mu maaso kaawo buli kye naaba nfunye nja kuba nkissaayo mpolampola oba nja kusooka mbikuŋŋaanye lumu kuba ebimu gye biina bisaayo, ebimu ku bino gye biri. Kati nja kufuba okulaba nti mbikuŋŋaanya wamu nkole vidiyo ng'eri emu byonna musobole obbiraba omulundi gumu. Nja kuba nkikola maaso kaawo. Kati njagadde nsooke mbibabuulire ewamu nga mbyogera bwogezi gwasobodde okubinoonya oyinza osobola obbinoonya. Osobola okgenda mu bakadde ab'enjawulo n'oba ng'omubuuza nti bambuulidde nti njagala ku ddagala eriyitibwa bwe riti osobola oddifuna. Tomanya osanga ajja kuba alikulaga oba oddikulagirira we riri okitegeera. Kati n'olwekyo kantandike n'eddagala erisooka eryo erigenda mu byogero oba mu kyogero ky'omwana omuto, omuwala wamu n'omulenzi. Okusingira ddala lino lyengenda okuwuga ligenda nnyo mu kyogero ky'omwana omuwala, kuba kyogero ky'omwana omuwala kirina okuba nga kisukkulumyemukko. Ekyo kyo mulina okumanya. Ate naye kirala ebyogero bino olina okufuba okulaba ng'oteekamu eddagala eryo eritali lya nsobi. Kuba buli bw'oteekamu eddagala ery'ensobi ekugamba ekyogero olina okwegendereza ng'obadde okikola oba ng'obadde okifumba ng'obadde oteekamu eddagala okitegeera ekyogero. Kati okusookera ddala eddagala engenda okusooka nalyo kyensaba funa peeni owandiike bulungi. Okusookera ddala ebikoola by'ennyaanya. Ebikoola by'ennyaanya birungi nnyo okuteeka mu kyogero ky'omwana omuto omuwere. Ebikoola by'ennyaanya okitegeera. Ebikoola ebyo ekibiteesaamu bw'obeera olubuto otera okulya nnyo ennyaanya nga mpitirivu nga bw'okimanya olya enva buli nva oteekamu ennyaanya bw'obeera olubuto. Kati obeera olina okuteeka ebikoola by'ennyaanya mu kyogero ky'omwana omuto. Ennyaanya zino z'olidde osobole okugema omwana oyo ng'omugemera mu kyogero, ennyaanya ezo obutafulumira ku mwana oyo okitegeera. Ekirala omwoloola nagwo mulungi nnyo guteeka mu kyogero ky'omwana okitegeera, baguyita omwoloola. Tulabye ebikoola by'ennyaanya tuzzeeko omwoloola, ebyo bibiri endowooza obiwandiise bulungi. Ekintu ekyakyo olina okuteeka mu kyogero ky'omwana omuwere ekibwankulata. Ekibwankulata ekyo nakyo kirungi nnyo. Ebiseera ebisinga eddagala eryo erimu liba liyamba mwana oyo kumugema ndwadde naddala ez'olususu obutazifuna okiteeka. Kati ng'ekibwankulata ekyo nakyo kirungi nnyo kiteeka mu kyogero ky'omwana omuwere. Tulabye ebikoola by'ennyaanya, omwoloola na kino kye bayita ekibwankulata. Ebyo bisatu ebikolo. Kati ekikolo ekiddako ekirala tukiyite kayaayaana naye mulungi nnyo muteeka mu kyogero ky'omwana, bamuyita kayaayaana okitegeera. Ekirala olweza. N'olweza lulungi nnyo okuluteeka mu kyogero ky'omwana omuwere. Ekyogero eky'omwana omuwere olweza nalwo lulungi nnyo, nsuubira obiwandiika. Ekintu ekirala omwetango. Omwetango ogwo gonooza mugumanyi bulungi nnyo. Omwetango nagwo mulungi nnyo guteeka mu kyogero ky'omwana omuwere. Omwetango. Kati ekintu ekirala nabbugira. Nabbugira oyo naye mulungi nnyo muteeka mu kyogero ky'omwana omuwere.
bamuyita nabbugira. Biwandiike nnyo katulabe twakawandiika bimeka. Ebikola by'ennyaanya 1, omwoloola 2, ekibwankulata 3, kayayaana 4, olweza 5, omwetango 6, nabbugira 7. Twakawandiika 7. Okitegeeroza kyekyo tutambula bulungi ndowooza. Kati ekintu ekiralo ke bayita akawulira. Akawulira oba okategeera nako kalungi nnyo kateeka mu kyogero. Ebyo byonna tojja bitegeera naye fuba okulaba ng'obibuuza oba osobodde bibuuze. Okitegeera akawulira nako kagatteko. Akawulira nako kagatteko kalungi nnyo kuteeka mu kyogero ky'omwana omuwere. Akawulira ako buli w'okateekamu omwana abeera ajja kuwulira bulungi nnyo. Ekirala empoza. Empoza nayo nnungi nnyo ogiteeka mu kyogero ky'omwana omuwere. Empoza nayo nnungi nnyo ogiteeka mu kyogero. Okitegeera alo kye bayita mazzi ga mukulu. Mazzi ga mukulu nakyo kalungi nnyo kuteeka mu kyogero. Mazzi ga mukulu nago malungi nnyo gateeka mu kyogero ky'omwana omuwere. Okitegeera waliwo kye bayita oba ke bayita kazunzanjuki. Kazunzanjuki nako kalungi nnyo kateeka mu kyogero. Biwandiike kyenkusaba gwe omwana omuwala oba omukyala, biwandiike ebintu ebyo gezeeko binoonya mpola mpola. Kazunzanjuki tukamaze, nako kalungi nnyo. Okitegeera akasekera nako kalungi nnyo kateeka mu kyogero ky'omwana omuwere. Okitegeera byebyo byensobodde okufunirako, byensobola okubuulira n'obiwandiika. Bw'omala obiwandiika n'ogezaako bibuuza mu bakyala abakulu, bajjajja abo, bajjajja babasenga abakulu, naddala abali mu bbali w'ekibuga. Omubuuza eddagala eryo ajja kuba alikubuulira. Tusembyeyo ne kye bayita akasekera. Nako kalungi nnyo mu kyogero ky'omwana omuwala. Tulabe biri bimeka? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Biri ebikolo 12 byensobodde okufunira. Byensobodde okufunira osobola okubuulira, oba byebyo byensobodde okukola ki? Okubuulira osobola okumanya. Biwandiike. Okitegeera biri ebikolo 12 biwandiike kimu ku kimu. Ddayo mpolampola emabega vidiyo giwulirize mpolampola osobole okuwandiika amannya g'eddagala eryo. N'owoomala otandika odinoonya mpolampola oba olyemanyiiza olitegeere. Kirungi nnyo n'olitegeera kati bw'otuuka ng'obadde ofunye olubuto oba munno muganda wo mukwano gwo osobola okutandikira ku oyo n'olinoonya mpolampola n'omukolera ekyogero. Mulina okubeera siriyasi, mwefeeko. Okitegeera osobole okuwona abantu abasobola obbawa ebintu ebikyamu biteeka mu byogero by'abaana bammwe. Ebyogero ebyo bannange bintu kibi nnyo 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 okukisaba omuntu nga tomumanyi oba okukigula obuguzi mu bano abantu abeeranga. Kyabulabe olina kyekolera oba maama wo n'akikolera akuzaala oba jjajjaawo. Kituufu waliyo abantu ababi abasobola okukolera fitina ne bakuteramu ekintu ekibi, naye abo batono obeera ng'obadde weeyisa bulungi mu bantu. Mu bantu bo nga weeyisa bulungi. Kizibu nnyo omuntu okukolera fitina. Okitegeera kwegamba ekirungi kya byonna mwemanyiiza okumanya kye bayita eddagala. Kijja kuba kikulu nnyo, kijja bayamba abaana mmwe, mwe abaana abawala abakyala mwenna. Okitegeera mwemanyiiza eddagala, mube nga mulimanyi we lifaanana, muve mu by'okubeera nga buli kaseera baba mugulaggule mu bantu abalitunda abo babafera, babawanya ebintu ebitali bituufu. Olya kugamba nti nkuleetedde ekyogero n'ekiri ku munsaano. Ayaya, awo aba akuteedde mu by'otategeera kuba mulimu kati eddagala lino lyenjogedde, mulimu eddagala nga lirina kuba nga sebirina kuba bikoola, nga kirina kuba ng'onalaba omuti ne batema ku muti kungulwe bibajjo, birina kuba bibajjo, bibayita ebibajjo. Okitegeera ne bisekulibwa bulungi nnyo oba ne bikubibwa bulungi ne bifumbibwa. Okitegeera kati n'olwekyo mulina okwegendereza nnyo, naddala eddagala eryo libeera mu nsaano nga lisukka ebikola 5. Kiba kizibu nnyo omuntu okutuukiriza eddagala eryo, okuteekamu ebikolo byonna. Kati nga bino mu butuufu ebikolo biri 12, buli omuntu abikufunira atya n'abikuguza.
n'abikuguliza mu bizigo n'abikuguliza mu nsaano kiba kizibu. Bino emikolo biba bingi nnyo. Kati otulaba nti nkugambye bino naye ate mulimu n'ebyeyongeramu kuba jjukira omwana oba omunaaza ekyogero ekyo kiba n'ensonga lwaki okimunaaza. Okusookera ddala obeera omugema bulwadde, okufuna endwadde z'olususu noga biki ebyo byonna obigemera omwo mu kyogero. Okusimanya okukola nti omwana ayiitira kukola biki ebyo byonna egamba endwadde zisinga ozigemera mu kyogero ekyo ky'obeera onaazizza omwana. Kuba jjukira okimunaaza akyali muwere, okitegeera. Buli w'okimunaaza omwana ajja kuba n'olususu olulungi olulabika obulungi ate abe n'emikisa ekigenda omugaggawaza okumuwa emirembe mu bulamu bwe bwonna. Kankomaawo ku nsonga eyo, ebikolo by'eddagala bye mbagambye byebyo. Gwasobodde biwandiike ogezeeko bibuuliriza. Nange nja kugezaako kyenfuna nga nkibateerayo nga mukiraba nti mbagambe kye kino. Nja kuba mbibalagira ddala, okitegeera. Nabagambye nja kugendako mu komenti ndabe kye mwogera, nja kuba nzibaddamu komenti ezo, temufaayo. Ebikolo by'eddagala bibyo bye mbawadde by'osobola okuteeka mu kyogero ky'omwana omuwere n'omunaaza. Kwegamba by'osobola okugamba nti bye bino ebisookebwako. Mbagambye nti ekyogero ekyo tekisaanamu nsobi yonna, kiba kya bulabe ekyogero ky'omwana ne kibaamu ensobi. N'ossaamu ekintu naye nga tokyekakasa bulungi, eba nsobi y'amaanyi. Ekintu olina okuba nga okyekakasa ky'okozesezza ky'otadde mu kyogero ky'omwana oba oyagala abe n'emirembe mu bulamu bwe. Nammwe nalabye wano nga kuliko abambuuza nti nze ndi musoga naye eddagala eryo siritegeera. Mukimanye nti nammwe mu abasoga, ab'ejjinja abasoga, mulina eddagala lino mulikozesa nga bwe liri, nammwe bwe mulikozesa, lwakuba mmwe mulina ate bye mwongeramu ebirala. Mmwe abasoga mulina bye mwongeramu eby'amaanyi, kuba mmanyi nti mmwe mu kyogero kyammwe muteekamuko n'ebikola by'entula, era nze nkyewuunya nnyo. Kali n'olwekyo mukimanye buli kalica, buli ggwanga tulindoza liba ggwanga, buli ggwanga tingaffe tuli Abaganda, Banyankole, Basoga, Bakyoli, bonna balina engeri gye bakozesaamu eddagala eryo ly'olaba ery'ekyogero ky'abaana, era bonna balikozesa. Teri ggwanga eritakozesa ddagala eryo, okitegeera. Kati ffe tukozesa ebyo naye n'abasoga mulimu bye bakozesa. Kati nga Kayayaana, Olweza balukozesa naye lukyuka mu njogera gye baluyitamu, okitegeera. Ne bassaamu n'ebintu eby'enjawulo ebirala ffe ate bye tutateekamu wano, okitegeera. Kati mukimanye n'Abanyankole bwe mutyo, nammwe mulina ekyogero kyammwe. Nga bwe mukimanyi nti ekyogo ekyo kiri mu Lusoga, ekyogo mubiraba nnyo nga babiwandiika nti ekyogo ky'abakulu kiikino. Aba ayogedde Lusoga, kuba mu Luganda kiyitibwa ekyogero mu Luganda, naye Abasoga bakiyita ekyogo, okitegeera. Bwe kityo bwe kiri. Ekitegeeza Abasoga nabo bakitegeera, bakirina kyolaba nti kirina n'erinnya bakiyita ekyogo. Mu Luganda ne kibeera ekyogero eky'abakulu n'abato, okitegeera ne byawukana weebityo, okitegeera. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti. Mbaagala nnyo. Mugende mu maaso n'ogyegattako mulayikinga evidiyo bingi. Nja kuba mbalabula, nja kuba mbabuulira ebijja obbayamba mu bulamu bwammwe wamu n'abaana bammwe. Tuleme kutunuulira nsonga eno y'omu maaso y'okukozesa eddagala eryo lye babaguza, lye babagamba. Mulina osooka ne mwegema okuva buto, kijja kuba kirungi nnyo, okitegeera. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo, mbaagala nnyo. Mukama Katonda abakuume.